kwaniriza natera mukwana kwanta jest 56 netwala kakisa kanwa kubuza ku ntuje baleko jina jina sakinga na kola jukira ku channel mukwana tukola ko reviews so oli wa mukisanyonyo lwa kizonyo akubera anti oneyunga ko tukolerewa mu reviews zafe aba reaction is trabe akazanyo katambude katya wa wa kuimita ani akwambali devron jana akuzanyi terero ani gwa manye ka comment ko mukwano kankizonyo nyonyo so toyira biranga tu comment wasiwo mu comment section no subscribing mkwano subscribing kona mchigamba subscribe ate bobo sabode sharing tuberenti tuigira wamo mkwano njengala kutegeza anti customer care episode ya fair 8a mweka tobeka fana ye mwana mrezo no amalidi dokumena anti adawa xe ya mule kaunga mwavu wajitegele sima nyeba chakola shino yeye kama msaji ya sabula kuchikola oba chikola because yali ayagala nyo yomwana oba chikola maybe ahizo kwanga aina ayagala kola revenge because akubelela muno mkabiye muno darasi chacho akubelela umu vizibu era na ugo sabula kubela anti kamu verile oba na ugo sabula kubela anti kamuze mbulamu bwange na ye hafi nga ye omutu ya genda naleka chimera mrejude na gamba neve wa wente uyotacha mwagale because mwavu ate mangago ya kozechi ya komio utugamete hafi ye nga ye omutu tageti ya ulikuno nyamuta ina sente oba mutufu na ye akomio kubela anti ayagala chimera na inga jukila ye hafi nga ye omutu takomio kwa gala chimera alawi kakomio kumuba nga umula vanese nga na inja gala kakasanti mkwano okola ebintu byonna binonona naye n'ojjukira ejovude abantu bovanga toyombye batugamba joda ngezaako okugamba kye mbadde njagala kugamba nti mukwano jova toyombye joda emutufu mubanga ovudde awantu ng'oleseyo erinnya ddungi oba abantu nga bakwogerako ebirungi era joda naye bwobanga awantu walekawo nga muyombye n'abantu si kiwanga osobola kuddayo nga osanyuka so ye nga hafi omuntu yagenda nava maka ga kimera oba mu bazadde ba kimera nga abavumyevumye nga abalangiridde okubeera nti kimera mwavu tasobola kubeera naye kati kino kyokka kyoko kyenka kisigala abantu abo ku bwongo kati saa zino bw'ogamba nti no okyokoleyo tani mukwano obeera otomalako because abantu baba bakulinda abantu baba bakulinda bye baba bakola baba babikulinda kiringa omusajja atulugunya omukazi we omukazi we talyerabira n'oli baba azikula alibagamba nti tata wamwoyo wamude mumulaba akadde bwati naye napisanga mbadde kugamba nti jova toyombye era ye hafi bamulindiridde okubeera nti bamubuza akanala akataano naye nga nja kutegeeza nti mwami kyobe ye ali ku bukenke omukyala tayagala agenda kukola ate nga kyobe ayagala omukyala n'akola naye nga jjukira ffe tumanyi nti ono yasuzibwa bweru sebamanyi kye baagala alina agamba singa sibeera nakyo ate atalina agamba singa azaabira n'omusajja oyo essaawa zino hafi bamuwa omulimu naye tayagala agenda kukola nakugambye nti obwenzi bwonoona bintu bingi nnyo essaawa zino tayagala agenda kukola because yasuze wabweru mukitegeera mukazi wa musajja watalajana lwaki togenda kukola talina reasons zawayo okitegeera naye nga ekyobe ye bwatyo bwali omugamba olina okwambala tugende tukole oyagala toyagala naye nga jjukira ti yamusuubiza nti bwabanga tali kwagala kukola business agenda kukitunda ate mukimanye nti eno wakimera munnaye musajja tetumanyi kikyaliko